Okutandikira mu saza Gomba, polisi ye Gomba ekubye omukka ogubalagala mu bakozi b'oluguudo olwa kilomita 16 okuva e Kifampa okudda ekisozi ku ddundiro lya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven, nga bakozi bano babadde beekalakaasa olw'obutasasulwa. Musasi waffe Patrick Serugo yalina ebikira ku bino. Abakozi b'oluguudo abasukka mu 10 bebakedde okuziba oluguudo olwo ne balimisa tractor n'emmotoka za kampuni ya Morgan Enterprise Limited okutambula, nga bagamba nti bamaze ebbanga lya myezi 2 nga babanja omusala gwabwe kyokka nga tebasasulwa. CBS ekitegeddeko nti sabbiiti nga 2 emabega abakozi be bamu baagezaako okwekalakasa nga babanja olwo abakulembeze ba disitulikiti Gomba n'abakulira kampuni eyo ne babawooyawooya kampuni n'esuubiza okusasula olunaku lw'eggulo lwa bbalaza, kyokka era bwazibye ng'abakozi tebasasuddwa. Leero bakedde kwegugunga ng'eno bwe baweera okwonoona ebintu bya kampuni ekivuddeko poliisi ye Kanoni mu Gomba okubakubamu omukka ogubalagala. Omu ku bakulembeze b'abavubuka mu kitundu ekyo, Katongole Ben, agambye nti abavubuka abo okwekalakaasa kimaze kubeera nga baterebuse nnyo. Baateesaako olumu RDC n'atafunawo kukanya kutuufu, ensonga n'abagamba nti ku lwokubiri mugenda kuba nga bamufuna akasente oba ku mmande, kati abaana bakedde okwekalakaasa olunaku olwaleero. Zibadde sawa nga 3 ne batandika okwekalakaasa. Wezi wetu tuse sawa nga 3 imia na kuwe shimu na wagama anti muli ndeko da chiri sawa nga 2 ya kubawa koze chini tuse e sawa 2 wezi iso wabu kani wagama anti chikola chisto chisoka mwanda chike yo baku vide polisi ukuweka bale nejo kubange gumbu la kumbele yo nelemelewa bwedemelewa baku vila patro ukuwa ekanuni nejia kubange gumbu la abantu wabo. Aba kule mbeze wa DC ye Gomba bayo gela ganyane minisa wewe ngudo mguanga jeno Katumba Amala okuteeka kolaasi mu luguudo olwo lwa kilomitaazi 16 oluva ekifampa okutuuka ekisozi, nga mu kiseera kino lunaatera okuggwa. Omwogezi w'ekitongole ky'ebyenguudo mu ggwanga Alan Sempeebwa ategeeza CBS nti ekitongole ky'ebyenguudo kiyunura si kyekyawa kampuni ya Morgan Enterprise omulimu, ensonga n'azijuliza abaminisita b'ebyenguudo mu ggwanga. Kwa CBS nze Patrick Serugo. Ate musaza buwekula akulira emyoga emubende bumukeeredde bwe balagidde akwatibwe lwa mivuyo egyakolebwa. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu ali mubende n'ebisingawo. Akulira ebyobusobozi n'okwekulaakulanya era nga yakulira n'enteekateeka y'emyoga mubende munisipalite bumukeeredde, abaka mu paalamenti abava emubende bwe balagidde agende ku poliisi anoonyezebweko. Ono nga ekigozi Musaazi James okutuuka okulagirwa okunoonyerezebwako kiddiridde enteekateeka y'emyoga gye bazudde nga mu kitundu kino ekya Mubende Municipality tetambula bulungi. Ababaka bano abakulembeddwamu Lubega Bashir Ssempangera ye mubaka wa Mubende Municipality bategeezezza nti mwami Kigozi enteekateeka eno y'emyoga yagiteekamu ensonga ezze ye ng'omuntu era ng'ebintu byonna byetololera ku ye nga waaba tewali tewaliwo kiyinza kukolebwa. Annyonnyodde nti ono yatuuka n'okulinnyisa amagoba eri bammemba abateekeddwa okwewola mu nsimbi okuva mu myoga okutuuka ku bitundutundu 15 ku buli 10, so nga enteekateeka eno bwe yali efulumizibwa mu ggwanga lyonna ensimbi ez'emyoga zaali ziteekeddwa okwewolebwa ku magoba nga siringisa 8 ku buli 10. Bagasseeko nti enteekateeka eno Kigozi z'enyigiramu wamu n'emivuyo emirala tebayinza kugumiikiriza kubanga kitaataaganya enteekateeka ya gavumenti eno ey'emyoga era nga kiremesezza abantu bangi okwewola simbi okuva mu bibiina ebyenjawulo ebyateekerwawo olw'amateeka agatamanyiddwa mu bitundu birala. Ono yege yapaatika ku bibiina ebyemyoga ebikolera mu Mubende Municipality. Ye avunaanyizibwa ku nteekateeka n'emyoga mu kitundu kyonna ekyaguleeta Mubende. Bisaso Abdulu ategeezezza nti yeewuunya okulaba nga mwami Kigozi yeeyisa mu mbeera eno nti kubanga gano amateeka ge yateekawo ye nga ye tegamanyiddwa mu bitundu birala nti era kino kikozimbizza enteekateeka eno mu bitundu by'eggwanga bingi. Nali nkikola for the better. Okujjako ensobi endala zino ezokugamba nti era zindala simanyi exactly nenvudde wano nze ku lwange nga ndowooza nti wabawo era nga yakolebwa technically sinze nagikola nti njikoze for myself. Oyina ensobi gy'olabawo mwami Kigozi ujja kusaba poliisi ndi wano twale mwami Kigozi okole statement poliisi egende maaso n'okumuwulirizaako. I think it is too much osusse wotekukola kino omukisa gwonna tugukuwadde tulowooza buwulirizibwako ku misango gino naye ngera bwe tugambye naffe ripooti gye tujja okutwala mwami Kigozi ebyemyoga ne ssente zaakyo n'ogitwala nga personal property mu district okola ki. Ssebuufu Baana ba Kintu CBS FM Mubende.
Ate musaza kabula abakulembeze b'ebibiina ebyafuna ensimbi mu nteekateeka ya gavumenti ey'emyoga mu disitulikiti ey'eryantonde baagala ensimbi ezaabaweebwa zibasonyiibwe nga bagamba nti zaabafaako. Abakulembeze b'ebibiina bino basinzidde mu nsinkano yaabwe n'abaka mu paalamenti abava mu kitundu kino okuli omubaka omukyalo owa Lyantonde k'emirembe Pauline Kyaka n'omubaka owa Kabula Enos Asiimwe Kinywa Macyundwa abali mu kulondoola ensimbi ez'emyoga. Bano bategeezezza nti gavumenti yandibasonyiye ensimbi zino kubanga emirimu gye baali bakola gyafuna obuzibu olw'omuggalo ogwava ku kirwadde Lumiima Mawuggwe. Gambe ekikwatako ba gavumenti nti sente lutu yenu zaganye zonfu bwento bwembadde nsaba zebwembadde nteeseza bwembadde Ismaili Makimu Kurugabuyaga Kabula County Fisherman tukatunga sente z'emyoga z'ebyennyanja kutwale twastokinga breed z'ebyennyanja bateekaho lockdown kuyagireho pishiti zikitambara modoka tizikitambara nituruga Lyantonde emere n'eruga Masaka twashanga ngo titushibasa kora ki kutunga emere y'ebyennyanja ubwennyanja bwakona. So ntushibango sente z'emyoga batongereye ubwire basomesa abasomesa sente za mwaka iranga mukisoka bwichali fabajja wano mu councils zao no ku district byajja bicuka na yabo ku ground bo basigaza kiri ekyo mwaka sente challenges ezirimu omukwanaganya w'enteekateeka y'emyoga mu bendo bendo lino Muteesa Asira Godfrey mweraliikirivu nti ebibiina by'abavubuka bye bikyasinze okukola obubi. Ekitusanyusiza nnyo nti ate saka eziri mukolo bulungi zezaaba namawulire ababazi naye ate nga saka ezabavubuka betusuubira nti bebalina obuzibu bebaagala gavumenti ebayambe ate beewola zino sente tebazizza. N'olwekyo twebaza omulimu district gwekoze tax force nti saka ezimu zikoze bulungi neera abantu boogedde ku kyemyezi ena ne batugamba tusaba omukulembeze w'eggwanga emyezi ena bagyongereyo oba ku myezi mukaaga oba ku mwaka naffe kye tulaba nti kyanditeekeddwa mu nkola kubanga abamu covid abanyize lockdown n'ebirala neera tukubiriza abantu okwenyigira mu nkulaakulana. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'Lyantonde Kamwine Catherine alabudde abo abaweebwa ensimbi ez'okwekulaakulanya ne bazirya tibagenda kukwatibwa. Ereta sente zamwe mwandibadde mmanyi nti eyo saving yamwe mwina aseti kati mwamwazi kwata ne musaasaanya muzimpadde ate piki gyenina ya mugaga oba zimpadde nkole kisiina mulimu mulala nsiiba ku piki bwe mba nsiiba ku piki nkola za mugaga nekenfisaako katompadde looni njikole ki mwandibadde mwagulira association piki nga mwe mugimanaginga nga yebaleetera n'enyingiza yeyeesasulira ne looni kati looni bwegwayo nga mumanya nti tukyalinayo miliyoni zaffe eza saving kati wano tukozeyo bwezi tulina ne piki mwandibadde musaba endala okwongera mu piki president kyeyali agenderera okuteekako omwoga kiri nti mwe muve mu kubawa piki ez'abalala mwegulire zaaki ezammwe naye kati laba sente bwe muzisaasaanya kati muli mukoza tetulina bwe tuzikomyawo. Musaza Buddu disitulikiti y'e Bukomansimbi emaliriza enteekateeka eziggulawo essomero erya gavumenti erya Bukango CD Secondary School gavumenti lye yazimbidde eggombolola empya ey'e Bukango nga lyamazeewo ensimbi za kuno obuwumbi bubiri n'ekitundu. Essomero lino okuva lwe lyamalirizibwa libadde teritandikanga olw'omuggalo gwa Lumiima Mawuggwe ng'ate n'olukiiko olufuzi olw'essomero eryo olwa Board of Governors lubadde terulondebwa ng'okuddukanya emirimu gy'essomero. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi munnannu Fred Nyenje Kayira asinzidde ku ssomero lino bw'abadde asinkanya olukiiko olufuzi olw'eggombolola y'e Bukango n'ategeeza nti kati ekirindiddwa ye gavumenti okuggulawo amasomero olw'essomero lino etandike kubanga ogwabwe nga disitulikiti baagumaze era buli kimu kyawedde. Amyuko mubaka wa gavumenti atuula e Bukomansimbi David asaba nkojo asabye abatuuze bajje ebyobufuzi mu by'essomero lino lisobole okukulaakulana obulungi. David asaba nkojo ategeezezza nti baakulwana masajja balabenga essomero lino lifuna abasomesa abalungi lisobole nalyo okutambula obulungi.
Esomero eryogerwako lya secondary nga litudde ku bwaguuga bwa ttaka yiika mukaaga era nga essomero lino ettaka kwe liri lyagulibwa yali omubaka wa Bukomansimbi North Ruth Katushabe ng'era gavumenti bwe yali tennaggalawo masomero lyali lyatandika naye nga teriri mu bizimbe ebyo. Nga tukyali mu ssaza Buddu abatuuze ssaako abaaliko abakulembeze mu Town Council y'e Kalungu mu District y'e Kalungu bennyamivu olw'ekibuga kyabwe kino okuzingama ekiviiriddeko obuga obulala mu Kalungu okukulaakulana ne buyisa Kalungu Town Council era obuzibu babutadde ku bakulembeze abakadde. Town Council y'e Kalungu yatondebwawo mu 2010 oluvannyuma lw'okutondawo District y'e Kalungu ng'ekutulwa ku Masaka kyokka abatuuze beemulugunya bagamba nti akabuga kano okuva lwe katondebwawo tekakulaakulana ng'obubuga obulala obuli mu Kalungu ne bawa ekyokulabirako ekya Town Council y'ekyamuliibwa wamu n'eyeeruka yanga byo bikulira ku misinde gya yiriyiri ng'embeera y'abatuuze mu bitundu by'e Kalungu beekyabakaluubiriddemu. Abatuuze abamu naddala mu bitundu ebyeruka yane kyamulibwa bagamba nti ekyalemeseza Town Council y'e Kalungu be batuuze abatayagala kuzimba yadde okukkiriza batunde ebitundu eri abo abasobola okubikulaakulanya nga babizimbako ennyumba ez'ebyobusuubuzi kyambeko Town Council eno naye okufuna omusolo. Wabula meya wa Town Council y'e Kalungu Kiraga John ategeeza nti ensibuko y'okuzingama kw'ekibuga kino be bamu ku bakulembeze abaaliwo mu biseera eby'emabega abaasimbiranga ekkuli enkulaakulana eyaleetebwanga mu Town Council eyo. Njagala okutegeeza abantu baffe nti Kalungu yalibadde yakula nnyo okusinga ne weeri wali naye twafuna okusoomozebwa ku bakulembeze be twasira okuva emabega nti enkulaakulana nnyingi baazisimbiranga amakuuli njagala okulabirako Medical Research Council MRC ekitongole ekyo bwe kyali kijja mu disitulikiti ya Pene y'e Kalungu kyasooka kunoonya ttaka wano e Kalungu naye abantu abakulembeze abaliwo mu kiseera ekyo ne basimbira ekkuuli kati bwogenda okutunuulira ekibuga nga kyamulibwa ebizimbe ebisingamu obungi by'abakozi abakola mu MRC kitegeeza nti MRC ereeta ssente nnyingi nnyo mu kitundu n'olwekyo ndowooza abakulembeze bannaffe tebaalengerera wala okuwuli kakiwulikika abakyogera kukyogeddeko naye okukirabako wansi mutuufu kikirabika bulungi nga bwe kyabadde kirabika. Mu ngeri y'emu Mmeeya Kiraga John awanjagidde abagagga wamu n'abasuubuzi ab'amaanyi mu Kampala naye nga baana nzaalwa ez'omu kibuga ky'e Kalungu bakomewo eka bakulaakulanyeeyo kiyambeko ekibuga kino okukula. Kalungu eno tabu ni kanso ne Kalungu sabu kaunti okutwaliza wamu ogenda ogifunuulira abagagga abo bonna boolaba mu kibuga saminsi Kigundu saaluna Segawa ababosco banabukeera bonna bava eno bazaalibwa eno naye kikwewuunyisa nti tujja kutuuka ndowooza n'okusamba ekande okubaziira kikuuma ng'omukulembeze kulaba ng'abagagga abo bonna tubalaba ku matizi nga bakwata ssente bazimansa eno n'eno naye nga tewaliwo ya development y'enu gye basobodde kuteeka mu kitundu kyabwe ky'e Kalungu n'olwekyo njagala okubakoboola ng'omukulembeze w'ekibuga kino ero yewamwe eka wabawaka ku nsinga enyingi gye mugenze ne mufuna omukisa mwaguggya eno ebyogero tetwabinoga n'olwekyo mukomeewo mubeeko development gye muteekayo muteekeyo amasomero amalungi muteekeyo amalwaliro muteekeyo wooteri z'omulembe. Musaza Busira abasomesa mu masomero g'obwannannyini mu bitundu by'Entebbe batongozza omukago mwe bagenda okuyita okwejja mu bizibu bye balimu ebyaleetebwa ekirwadde lumiima mawuggwe. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino. Ekibiina ky'abasomesa ekitandise ekibiina ki Initiative for Teachers Advocacy kivudde mu kibiina ekibadde kitaba abasomesa ab'amasomero ag'obwannannyini mu bitundu eby'Entebbe nga bagamba nti batandise enteekateeka eno olw'embeera embi gye bayiseemu n'okukosebwa kwe bakoseddwamu mu kiseera eky'omuggalo okuva amasomero lwe gaggalwa. Abasomesa bano abali ku mutendero ogwa nassale ogwa primary awamu ne secondary bagamba nti bakoseddwa nnyo embeera ey'omuggalo era okutongoza ekibiina kino basinzidde mu lukiiko olutudde ku Tom and Jerry Infant School e Manyago nga lwetabiddwamu abasomesa abasobye 20. Nengamba kangende mfune vaccine okutuka nga batugamba funa vaccine esoka tuyina okugenda ekololo ate kololo by then embeera nga mbi embeera nga sinungi ate ng'olaba n'abali ekololo ku TV stations nabo nga bali mu buzibu bagamba obwedda webali tebafunye vaccine kati nekituzibu waliro okugendayo netugamba katubeerewo tugumiikirize vaccine we zinaba zize mu bungi
tuja kufuna. Sente weo mukago guno rubama Stewart ya gamba, echiwa tandisiza o mukago guno kwe kubuda abuda obukosefu abasomesa weva isemu mchisere echiwa mugaro. Tingafi abasomesa tuinorede ubuongo buunji. Olaba tukansori inga abana bajane vizivu nga bitili. Banna feje tubereje tuwanga ila bajane batubulia vizivu ya weva itamu makaga abwe. Katusu ubida tusoro kubeira ava mkwe elio edobozi soro yamba kukula vanga tugula uo. Amasomero naenga gali safe. Katinga tukena kubanga tubu ulidida abantu wakwana figuna funa training to refreshing. Ayo tufunende banna fana soro tusomesa mu business. Katibanna fana soro dotanika mu business. Baso vode mutio kusagaza abu na mu business. Alini basigalanga wenyini baso soro gudani basomesa kubanga. Omu ntacha soro kusigwa la kumulimu gwego kawa gunu watandiseo. Atama sumuga gina kudamu. Tusigala tuitagomu somesa unadeo mchi. Musomero. Na ichi singa mbio nina tuwaga no kuwa basomesa. Obukodi obulala kubense chuse. Kugamba ni WhatsApp tebazi ina abamu, abamu tebaina na computers, tebali user friendly kwevi ebintu. Chukange nsika tisawa zineno, egenze mu mulembe gwa technology. Tetusobola kukiriza guno mulembe kutuleke. Aite guina kusuala leka basomesa kubanga, chukwe mwenye santi ya baizi baforede babi manyi. Ku CBS FM yobu jaja, nzejo juri ya mkakoza, entebe. Okuddayo musaza Buddu abakulira enteekateeka y'okubunyisa amasannyalaze mu byalo mu bendo bendo ly'e Masaka balambudde gombola ya Kalisizo Lulo mu disitulikiti y'Ekyotera nga kigambibwa nti mu gombola eyo abatuuze b'ekyaye olw'obutaweebwa amasannyalaze kati okumala emyaka esatu omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi katuwe ebikirawo. Oluvannyuma lw'abatuuze ku byalo bina okuli Nalukoola, Kikungwe, Kawuwa ne Luwawulo nga byonna biri mu gombola ya Kalisizo Lulo okwe mulugunya ku ngeri abamasanyalaze gye bamaze ebbanga lya myaka esatu nga basimbye emiti mu bitundu byabwe ne batatekako waya abakwataganya ku nsonga zino ez'ebyamasanyalaze mu bendo bendo ly'e Masaka nga bakulembeddwamu Kalungi Yozefu balambudde emiti gino era ne bagumya abatuuze ng'essaawa yonna bwe bagenda kugikolako. Kalungi Yozefu era asabye n'abatuuze mu kitundu kino obutagezaako kujjayo emiti gino kubanga gya nsimbi nyingi nnyo kyokka n'agamba nti obudde bwonna engeri COVID jagenza akendeera ebintu bigenda kujja batandika abantu bano okuba wa masanyalaze. Jagala kusaba watu zibafu kunteekateeka ya programu eno eyokutambuza amasanyalaze waliwo ebitundu ebadde biruddewo emiti gyasimbibwa nga tugenda mu COVID naye gibadde tebinnaba kufuna nteekateeka kumalizibwa kwa nteekateeka eyo ebitundu ebitumina mu kweta Masaka Kalisizo Lulo nayo kyekimu kwebi ebitundu mbasaba abatuuze abalungi nga bwetwagala enkulaakulana emiti egyo tetugikolako bulabe tetugisigula nze nkimanyi bulungi nti enteekateeka za gavumenti zijja kugwa. Kula CBS FM nze Sozi Ssekimpi Lwazi Ekyotera. Nga tukyali musaza Buddu abakulira enteekateeka y'emyoga e Masaka kyaddaaki bakkiriza nti enteekateeka eno tekwatiddwa bulungi okusobola okuganyula abantu. Omusasi waffe Tomusange Kayinja ali Masaka akulira ettabi lya Microfinance Support Center mu bendo bendo ly'e Buddu Wilfred Katobe mu nsisinkano gy'abaddemu n'ababaka ba Paalamenti abali kugwa okunoonyeza ku nteekateeka ya gavumenti y'emyoga engeri gy'ekozeemu. Obedda atuyana bwezikala ababaka ba Paalamenti abakulembeddwamu akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba nga kubaddeko Juliet Kakande Nakabuye ne Pastor Dr. Bed Bwanika bwe bakunyiza omukulu ono ku ngeri enteekateeka y'emyoga gye yakwatibwamu naddala mu kibuga Masaka nga babadde mu body room ya Nyendo Mukungwe Division mu kibuga Masaka. Kizuliddwa nga bwe waliwo groups z'emyoga ez'empewo ezaafuna ssente obukadde asatu asatu nga groups ezo kyokka teziriiyo endala ssente ze zaasooka ku akawunti olwo groups ne zikuteekebwawo wamu ne vulugu omulala mungi eyakolebwa mu pulogulaamu eno ey'emyoga ngaliwo n'ebigambibwa timutimu mu bitundu ebimu mu kibuga Masaka abaye n'aremu bokka be baafuna ku nsimbi zino. Manager wa Microfinance Support Center oluvannyuma lw'okumukunya ennyo ajeeyo ebbaluwa ng'eno yava mu minisitule y'ebyensimbi era yateekebwako omukono gwa minisita wa Microfinance Haruna Kyeyune Kasolo eyali ebalagira okuwaayo ssente z'emyoga eri groups ate ezitaaliwo nti bwe balikola groups ezo ssente balizisangayo ku akawunti ekintu ababaka abali mu kunoonyereza ku myoga ekibalese nga bakinyenyeza mutwe ne bagamba nti bagenda kukola alipoota gye bagenda okwanjulira Paalamenti
kungeri emyoga jejukwatiddwamu mu bendo bendo lyebuddu. Tom Sange Kayinja kulwa CBS Masaka City. Musaza Kyaddondo abatuuze b'ekitebi mu ggombola y'e Lubaga awali ekizimbe ekyagudde bavudde mu mbeera olw'abagaba pulaani z'ebizimbe mu Kampala obutaddamu kulondoola nga bizimbe bye bagabiddeko pulaani nga bizimbibwa bw'ebityo ne bitta abantu. Abatuuze bagamba nti ebizimbe bisusse nnyo okutta abantu mu Kampala ne watabaawo kikyuka mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bya pulaani wamu n'okuzimba mu Kampala. Bano bagamba nti bino babikooye ebyokufiirwanga abantu olw'ebizimbe ebitatuukanye na mutindo ebiba bizimbibwa nga kino ekigudde mu kiro ekikesezza olwaleero. Tuwa baana baffe, baganda baffe, banyinaffe lwa nsonga lwa nguzi kubanga ffe ekizimbe kyagudde ssaawa mukaaga ne tuwulira twadde tumanyi nti na musisi ne tufubutuka ffenna ffenna mayumba ng'owulira mudduke muveeyo muveeyo. Twagenze okula nga kino ekizimbe naye nga kizimbiddwa emyezi ebiri ne kidduka speedi naye w'otunuulira emitayimbwa gye baazimbisa emitayimbwa minafu emitayimbwa tekikyasobola na kuzimba ttooyi obutayimbwa bulinganga osobola n'okkakwata n'okamenya naye kesisi yeeretesa obuzibu kubanga singa tereese buzibu yajja n'erambula n'eraga nti ebintu biri ku mutindo naye nga tosobola kuŋŋamba obwo butayimbwa buli ku mutindo ki ku myaliiro etaano. Omubaka wa Lubaga South mu Parliament ya Logias Mukasa agambye nti poliisi erina okukwata injiniya abadde ku mulimu guno wamu n'omugagga bannyonnyole n'okutuuka kaakana emmotoka biweetiiye bikyagenda mu maaso n'okuziikula ekyabadde ekizimbe kino wekyagudde okuzuula oba nga wakyaliyo abantu abaziikiddwa ekizimbe kino. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.